Lunaku olwaleero mu programu yaffe olutambula olufeffetta tutuuse wano enansana ku DT Solar era tusazeewo tubalambuze ku biki ebyenjawulo DT Solar byerina era byetunda. Temwerabira ati ndi sengule wa Radio Simba ow'omwaka 2022 naye bwe nawangula engule ya Radio Simba mu mwaka 2022 mukulu Kitonsa Alex owa DT Solar yasalawo nangonnomolako sola gaggadde emalayo ey'amatala 12 kati nange ninga ati nja kulanganga ebyamaguzi DT Solar byerina byonna nga nammwe mbalaga era nga mboleka kati no lyettabi lyabwe kkulu bali wano enansana okumpi ne municipality n'olwekyo gwe wenna ayagala okumanya DT Solar byetunda tambula nange tugenda kulaba DT Solar byerina byetunda olunaku olwaleero bagiyita DT Solar batunda ekikolagana ne solar kyonna oyagala paasi oyagala kufuna solar pano oyagala mataala agaaka ku solar pano yo oyagala TV eya solar pano oyagala kamera era nga bwola mugana nga ali ku kamera agezaako okukwoleka basebo ne banyabo bagamba mwangu yatte enswa ng'asanze ekiswa kibuuka akutakula omugongo otakula gugwe eno DT Solar ye kampuni yokka gye tulina ekwatagana n'ebya solar eteeka sente mu lulimi lwaffe Oluganda okategeddako nze bwe nawangula engule ya Radio Simba nabagambye bampa solar gaggadde emalayo kati nange nengamba nti akutakula omugongo otakula gugwe mwena abangoberera wano ku TikTok mwabangoberera ku YouTube abangoberera ku Facebook mbasaba mujje mu DT Solar mufune ebyamaguzi ebirungi solar zaabwe nnungi mpangazi eziva mu nsi zonna oyagala ziva Italy oyagala ziva Bungereza oyagala ziva wa solar eziva mu nsi zonna bazirina ate ziri original ate ku miwendo emisaamusaamu egisoboka eri buli munna Uganda n'olwekyo mujje mufune amataala g'okukkubo amataala g'omu compound amataala g'omu nnyumba paasi ezigoleza solar TV eza solar ye DT Solar tuli wano enansana kumpi ne municipality kumpi nnyo ate si ya kuyingira n'owetawetwa amakutukutwa otuuka oba wakava mu motoka wano oyingira mu ttabi lyabwe kkulu eno gaggadde DT Solar ntumiddeko mukulu Kitonsa Alex mukama wange sebo nsense busebuyobyo esusa likayuka webale kuweza bannayuganda mu bwesimbu emyaka gino gyonna ate DT Solar wano wendi ndi ku main branch naye erina amatabi mangi nnyo ekavule waliyo eri ku ludde Semuto balinayo amatabi ekayunga Bugere balinayo amatabi awekyerima genda buli kitundu kya ggwanga DT Solar ewiko erinayo ettabi wano mu Central Region DT Solar yeriko yeyogerwako yakwata oluziiziri kale bannange akalango kano lwaleero nkaweereza bannayuganda mwenna abetanira enkola eya solar mwabali mu kyalo omulembe gw'okukozesa obutadooba gwo gugenze kati guzimirira guvaawo beera ne kasolako kwata emitwalo 5 gulayo kasola kwata emitwalo 3 ofuneyo kasola abali mu kyalo eno enteekateeka yammwe DT Solar abatunda ebyamasanyalaze agakolagana n'enjuba abasinga bannakinku abekenneenyezebwa era abakakasiddwa kati kankomeko wano kubanga ebigambo maluma tegagwa mu kamwa n'akomawo ne mbabuulira DT Solar mwebale nnyo okutuwagira ayagala okumanya ebisingawo mu comment section yawo ntuukirira jangu mu inbox naawe ayagala nkutwale nze nkutwalawo kutabi yaabwe kkulu yita ku 078 599 343 tukole business mweraba.